Guno muzigo, guno mugo gwataka, guno mugo gwechapa. Tuli Kanyanda, kilomita ziri biri west. Tulese just bed onduru umuinda agenda. Twagala sent. Twagala chi? Milioni mwenda. Echapa. Twagala sent. Milioni mwenda chapa. Umaisha chitageza echapa. Ochimanyi. Gold ya Uganda. Milioni mwenda. Adano kuchukumi. Chapa. Kanyanda. Kilomita ziri biri na chitundu. Watching a full video. Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Mikwano ja Faba Lounge. Amanya Nedubos, Alex Masaba, Company Vera Masaba and Sons. Property Consultants and Construction Uganda Limited. Fully registered. Moving to yoku gula no kutunde taka. Usuru kusanga website at www.masabansons.com. TikTok, kebira ko Masaba and Sons. YouTube, Masaba & Sons Property Consultants and Construction, Uganda Limited. Wanawe nkulaga tolooza anti mudo gwa mbarasi. Baiza uloza mudo gwa mbarasi. Guno si mugo gwa mbarasi, mwanyi nazo ba muganda wango mulungi ampuliriza. Wabula, wanankulaga golodi ye Uganda. Nenda kusabukulira nkubulire. Lero bude wale yonga bulimo mufu. The new factory is Uziraba. It is a factory. Nawali wona factory. Obude si bulungi. Tulinga abali e Kasese. Naye nga tuja kuba tukwatagana bulungi nnyo. So, wano wetuli tuli Kanyanda. Abantu abamanyi matuga Semuto Road. Kanyanda katisawa zino kye kitundu ekiriko. Lwaleero tulese ekyapa. Guys, ettaka lino liyimiridde bulungi nga bw'oliraba bw'oti. Ettaka liri flat bulungi nnyo, alina makubo magazi futi abiri, tulese ekyapa ku miliyoni mwenda zokka. Nandibadde ngenda baguza miliyoni kumi naye nedda. Kanjagaliza buli Munnayuganda afuke landlord, kubanga nze manyi struggle y'omuntu okuva mu muzigo kye kitegeeza. N'olwekyo, weekwatire miliyoni z'omwenda, osobola okubanga weefunira ekyapa. Daudi, estate eno babukingako ne ssente mmeka? Amukenga ne milioni ta kati futa atano ziva kuno kuchuma kino kyolaba kuchino kyuma kyolaba then nezigenda paka na wali ekyuma ekirala kicho wali obo kiraba bulungi then ate muno ne tukirira ekikumi kati wali awali awali oluwanyi olulaba daladala twe emilioni mwinde ekyapa bino bye muuza simanyi wala muganda wange walanga wo Nkusaasidde gwe wozaganya waza simanyi wala naye ng'ate n'okumpi tosobolawo. So, wano tuli Kanyanda, Kanyanda otambula otya olinnyira matuga, abajja kujjako takisi ya nusu 14 okutuuka e Kanyanda, then boda ya nusu 12 okutuuka wano, ze nusu 6. Kati 6 w'oba mu kibuga kitegeeza ze nusu 9 that is transport. Transport nusu 9. Ekitundu kino kirungi kiri so quiet. Awantu wano osobola okusala n'ogamba nti kantekeremu ssente. Osogasala n'ogamba kantekeremu ssente zange zibeerawo. Anawanoonya ekitundu ky'okugamba nti nze maybe njagala kuba nga nkola ki? Ndowooza mulaba abantu. Bakira nti baze. Osogala n'ogamba nona nze nja kuzimba wano. Naye ng'ekyapa ku miliyoni mwenda tutwanjise bei dondoro oba bei ya mulimi oba bei ya muyindi kuba banange okufuna n'ettaka erina ekyapa nga kiri ginywini si kyangu e Uganda wano abantu bangi bagamba tulina ebyapa n'ogenda kulinda ekyapa okirinza emyaka ebiri miramba so why not wesige Masaba & Sons tubeere nga tukutuusaako plots z'ekirooto kyo nkwani nkusaba mwana Uganda wena nakugamba nti va mu banganda va mu ba famire Simanyi jaja yana kunsalirawo simanyi anko. Kati anko dalada agenda kusalirawo chinti. Dinetaka bali chinti togula. Kugambe tuli Kanyanda ku Semuto Road. Kati wano nawe wetaga omulo mundu ajja kusalirawo nti banange jangu gule. Bana bana Uganda tubere serious. Gwokoze sente za tuli ajja kutegere utegerezi. At least uliza kuku magezi gaba kugu. Aba expert. Aba lulude mulimo gaba Masaba. Because fwe. Tetuwe kubira side. Kutuleta. Kututapinga munishio abatachetaze. Na kula china gama zinchetaze.
neighborhood weri nyumba zizo ziraba ekifo kirungi. Okay, tuli Kanyanda Kyapa ku milioni mwenda osobola okwefunirako poloti wano kifo kirungi nnyo. Poloti zitambula waggulu ataano nezikira kikumi. So kitegeeza ate nti ennyumba yo oba ogizimba either tunula kyemmanga oba ekyengulu. And remember, we give you free house plan and BOCHU. Ekyo teri kampuni ndala ekikola okuggyako Masaba & Sons. Tukuwa plan ne tukuwa advising. Tugamba zimba ennyumba bweti ejja kulabikira bulungi oba ejja kukolera ekuwa emirembe ne famire yo. So bweti tulabise naye nga tubadde Kanyanda ku Semuto Road. Okyama ali ku kipande wali essomero lye bayita essomero bali baliyita batya sebo? Essomero lye baliyita batya wali essomero lye tulisaka baliyita batya? Ziti ndabye St Joseph Naka Deleze School da naye nkera bidakaalo naye nga anja kuba nsobola okuwa sketch ulondeko naye nga tuna proces ezisuka mu 1051 wano kweno SKT gy'olaba. So gwe tusuubira nti gwe weka agenda kubeera wano. Tuna protezi suka mu 1015 kitegeeza ffe tulese ekyalo kiramba wano ekigenda okubanga abafuuka abatuuze wano. So tubaagalanyo 2 mwena wetu tumutandise n'ebyapa ebyalaisi tuna ogobero nawo ku milioni 10 nawo ogobero Hoima Road nawo funawo ekyapa. So nsuubira tugezezaako okulaba nti tubatuukako mu bitundu byamwe ku nguudo zaamwe okusobola okulaba nti okola ki muna Uganda naye abako kye yeekolera. Okay, kikyesitogeddeeko ebisigadde mubimanyi, ntambuza abantu mubimanyi, okukola ku passport express ya renew ID, simanyi ID yange yabula, simanyi nini namba yabula, simanyi bagirejectinga zejebale. Tubadde twagala kufuuka kubasenze wano tukkirizibwa. Kano akalo bakayita batya? Nsooke nzije muzeeyi. Asooke leero ogende muzeeyi ambuulire akalo kano bakayita batya? Muzeeyi ng'okedde okedde akabisi. Kati muzeeyi n'ekyalo ki ekisinga okutambula wano? Muzeeyi kano bakayita batya? Ngamba kano akokunywa tweberemu. Nja kusigamu tofa bakayita tweberemu. Guno omulembe gwa kwebereramu? Ono omwana omuto? Okatunda senemu? Lukumi bitaano? Katuuka ajjawa? Ono emyaka emeka? How old are you? Which class are you in? Mukadde ya mulese wo. Muzeeyi akalo kano kali katya? Oli mutuuze wa kuno ku kyalo? Kati ettaka lino ki ky'olimanyiiko? Liri mikono mituufu oba liriko enkaayana? Njagala nnyo nkubuuza ekintu bulungi nga naagozze n'ombuuzaamu. Mami abantu baagula ekintu ekyongerebwa. Mami ffe twasiri wala. Ate baasibala muta. Tonywera ku kadingidingi. Ate baasibala muta muzeeyi. Omuntu anywa ku kadingidingi bamuyita mubofu. Shiru. So tugeze nti taata lina buzibu? Ewa. Awo. Era so nga aseva wala muzeeyi? Muzeeyi kati muleke muzeeyi atesema amafuta achajinga. Muzeeyi? Asa nga ojimira bumizi kata akantu nakwongera ati oba tompadde ansa kale naye nga muzeeyi mutuuze wano mumulaba era yali mukunyweramu kutufuta nlima kumwa yenywera kadingidingi bakayita twebereremu era yebereddemu mumulaba n'ebigambo tabirina alima kumwanyi.
Ekuba lisigala likirira anaye nga estate nungi guys. It's just amazing what that we invest. Oterekamu sente zo najiba myaka esatu wena. N'ogamba kanzijjemu. N'ogamba tulina 10 club 10 you can join. Tutunuulidde investment y'emyaka etaano mu maaso nga tugenda gyebenkyalinga mu agriculture. So okujoininga ono kubanga buli mwezi ojja kuba osasula miliyoni 1.25 okumala omwaka, that is 15 million. Tujagula acres 10 by 2025 okusobola abantu tubako projects zetukwasaganya. Kale if you're interested noonyaako wano tetusiringa eddiiru eno.